Kristo Yesu yebazibwe. Twebaza Katonda kulona kulwaleero, twebaza Katonda for it's a Tuesday. Every Tuesday tubeera mu maaso ga Katonda n'ensonga nga twegayirira ku lw'obuweereza. Mostly, greatly, okusinga byonna, it is ministry. It is God's will that is great in everything. So kwagala kwa Katonda kwekanisa, it is the greatest issue etuleeta maaso ge ku lw'okubiri. Era nsamba ekitiibwa okubeerawo kwammwe. Yesu yebazibwe. Amiina. Twebaza Katonda olw'okubeerawo kwe mu ssekati ngaffe already. Ekitiibwa tukimuddiza. Amaanyi eri abatamanyi, Bitibwa Ronald Kiyemba era olw'ekisa kya Katonda ndimuweereza mu kifo kino. Tusanyuse okulaba mu lusekiroomu atwegaseko olunaku olwaleero. Your presence is highly honored. Come up omukisa. Even to those that are watching online, may God bless you through this ministration. May God lift up your spirit, as you surely know that the Katonda akola, Katonda amanyi kye twetaaga era atuyinzisa okukola kwaffe kwonna. Before we start, I want to first begin by honoring the spiritual covering ey'omu kifo kino era nasaamu ekitiibwa amafuta gali ku musumba waffe, Musumba Teddy Muhoozi in her absentia. Tusamba amafuta gali ku bulamu bw'ekitiibwa omubitambuye Katonda akola mu bulamu bwaffe. Yesu yebazibwe. Era nasaba ekitiibwa ne ministry department yonna bonna abakola wamu n'obuweereza buno Mukama abawa omukisa. It is my first time to stand here. Amen. I may have a fidgeting within me, but the Spirit of God is one that brings upon strengthening. Yes, amen. Yaleeta obuvumu mu baana b'abantu. Tukkiriza okuyiira okuva eri Katonda olunaku olwaleero. Kasaba tusigirize ku maaso gaffe. Kitaffe omwesigwa tukwebaza ku lunaku olwaleero olwokubiri. Atuze maaso go, emitima gyaffe tugiggulawo oggulawo omutima gwo, emitima gyaffe tusobole okureceiving from you. N'okuyita mu kigambo kyo tukiwonga mu maaso go, tusaba leka. May you breathe life upon this word as we're going to share it. We call upon you, Holy Spirit of God. May you breathe upon this word that may bring life. Mucho olugiremu obulamu, kubanga bwe bulamu obukyusa. Obulamu obujja n'ekigambo, obukonekitinga n'obulamu bwaffe ffe bakiwuliriza, era ne wabeerawo okukyusibwa. Wataba bulamu obujjira ku kigambo, kigambo ne kijja nga kikalu, obulamu bwaffe tebukomwako. Naye the life that comes through your word, if it comes and it meets the life in our spirits, that's where a change comes. As you say in Romans 12 and verse 1, that may us be transformed by the renewing of our mind. May you cause our hearts, our minds, our meditation to be renewed through this word. That transformation may be evident in this ministry. That transformation may be evident unto each and everyone who has come to fellowship, O God. It is our ardent request and ardent desire as we come before your presence that you speak to us. Open up our hearts that we may listen to you. Open up our eyes. Open up our eyes of understanding. Open up our ears of understanding, that we may see and hear your way, that we may walk therein, all to the glory of your name. In the name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen. Yes, we can. Sabe tubikule Bible zaffe. Isaya 5:4 n'onyiriri olwokuna. We're going to start from there. Isaiah chapter 54 and verses 2. Tugenda kwogera ku ki ekituyamba mu bulamu bwaffe obw'okusaba. Because munaku nga ono tuba tuzze mu maaso ga Katonda okusaba, okujjako nga tutegedde ebimu ebikola okusaba okutuufu. Tetusobola kusaba mu butuufu. Tetusobola kusaba. Okusaba kwaffe ne kuba nga kulimu omulamwa ogutegereka mu maaso ga Katonda. Yesu yazibwe.
whenever we come before God at a place of prayer, before we pray, ekisookera ddala okuba munda muffe kwe kumanya nsaba ntya, kwe kumanya omutima gwange gulina kuba guguddwawo butya before I pray, because otasobola kutegeera bisookerwako togenda kukola kintu ekyo kyokugamba nti ozze kukola ne kiyimirira. That's why omusingi guba mukulu nnyo ng'ogenda oba kuzimba nnyumba. An introduction, a foundation is so key. So before we pray, foundation before we pray is so key. Yes, sir. We're going to study a sermon that says a stretch of adaptation in God. Stretch of adaptation in God. Adaptation mba kukivunula mu Luganda nti nga obeera mu nsi naye Bayibuli tugamba nti tuli mu nsi naye tetuli bansi, twava mu ggulu. Yesu yazi. So accept ng'olina obusobozi obugenda okukuganya, kuba gwe toli wa wano, obusobozi obugenda okukuganya okutransactingira mu nsi muno, obusobozi obukuganya okukwasaganya ebintu by'okwasaganya newankubadde nga obulamu bwo bwonna si like nga ogamba nti obulamu bwo si bwa ku nsi n'oli waggulu, so oba oli wakwera ku nsi. You have to adapt to the standards of the world if you walk with the life in the world. Yes, so even before God, before coming at a place of prayer, our hearts, our minds, our spirits should first have a certain adaptation as we come in the presence of God, because it is that adaptation that He bases on okutua. Let me give an example. Tusaba Katonda omuyinza w'ebintu byonna ng'alina buli kintu kyonna kyonna ekiri ku nsi kuno mu buyinza bw'okukolako in the power of His might. Yesu yebaze. So bw'oma akafaananyi nga weeraba mu maaso g'omuntu alina byonna, ofumintiriza kimala kyenkana ki, olowooza kyenkana ki before nga tonnasinkana omuntu oyo saakira ky'osaba, because gy'alina kyonna kyonna kye weetaaga. Which means kuba akafaananyi ng'ogyera omwana w'omuntu otegeka okusaba kunogamba ngena nga njagala ankolere kino, such that you prepare before meeting that person. Yesu yebazibwe. Era ne tuba tujja mu maaso ga Katonda nga tunyala kusembera mu maaso g'okusaba, waliwo okumanya okutegeera okulina okuba nga tundu kuffe tusobole okufuna Katonda, because there is a big blessing God. Katonda waliwo ekifo ekinene mu ye, naye nga basobola okukituukako okukikwatako be bantu bokka abategedde ennono z'okukikwatako, ngenda kukikwatako nti. That's why ebiseera ebisinga bangi tusaba ne tutakola ki, tutafuna kuddibwamu. Era ensonga lwaki twetaaga okuba n'okusaba a prayer life ngeri mu ngeri bweti. You pray, omwana okusaba ekintu oba kyosabye tekijjiddwamu n'okomawo neweebuuza Katonda lwaki ensonga eno nagisabye lwaki teyaddiddwamu, nsonga ki eri wemabega w'okugaana kw'ensonga eno, n'akutegeeza. Tuna obuwezo nga tusaba ntotya leero n'osaba n'enkya n'osaba naye oli n'osaba naye nga toddako bwekakola oli we nasaba kino kyali kiti oba yakola, did I thank him, oba teyakola lwaki yagaana. Yesu yebazibu. Stretching adaptation it is that nti okujjako osoose n'otegeera Katonda gw'osaba nti ayinza byonna, waliwo ekifo ky'oyayaanira mu ye, era obanga okyayanira nga talina kikuwa asooka n'alaba obusobozi mu ggwe busobola okukikontaininga. That's the adaptation, that you adapt to what you pray in God. Tugeze Katonda musaba motoka, okay, before nga sinamusaba motoka, yes motoka muje mweri asobola okimpa, naye do I have an adaptation to that car such that nti munda munze nkuze ekimala sobola okusustaininga emotoka eyo fueling. Are you trying to understand it? Yes, you must. Isaiah 54 and verses 2. The Bible says that enlarge the place of your tent, stretch your tent curtains wide, do not hold back, lengthen your cords, strengthen your stakes. Yes, we must. We enlarge our tent. When we come before God, Bible yetuyita yeekaalu ya Katonda, era muffe mwatuula. Kati you see this tent nga weema, mu biseera biri ebyendagaano enkadde weema kyalinga kizimbe, naye kati
wema tent werabenga gwe tent nti kyandibwa kiba kigambye nti sooka first be enlarged sooka ogaziwe munda mu ggwe koma akafaananyi ng'omwana omuto asaba ebyobusikali nga tamanyi kyagenda bikozesa. This parable of the lost son, Luke chapter 15 verse 17, omwana eyazaalwa yakola okusaba ekitaawe n'agamba kitange mpa byonna ebigwanira obusika obwange ngende bikole ki bikozese kuba byange. Yes, yasaba naye we see that this person talina adaptation containing ebintu byakola ki. Sometimes abamu kuffe tujja maaso ga Katonda ne tusaba naye nga tetusoose kustrengtheninga munda yaffe because Katonda otuwa tasooka tamala gakuwa asooka na examininga muntu gwengenda okuwa kyengenda omuwa agenda kukikozesa mu ngeri entuufu. He's not a God of waste. Our God is not a God of waste. He cannot give you anything that you're going to waste. He first sees, do you have the ability to sustain n'obusobozi obwo okukwasaganya ekintu ky'osaba. So before tunaba kusaba oyinza okuba nga okusaba kuzze ng'osaba nosoose kwetegeka gwe nga gwe kubanga oliko obukulu obw'omwoyo bw'otuuseeko such that koma kafaananyi ng'omuntu oba tugeze oba omwana omuto ng'asaba ennyama gy'atasobola kulya nga talina manyi Yesu ebazima tasobola kugira naye kati Katonda nga tannabatuwa soka anaakebera emitima soka anaakebera obusobozi bwaffe. Obusobozi bwaffe bwe bugenda okusobozesa ekyatuwadde obutakola ki obutatuyita mu ngalo. Yesu ebazima kubanga if God is to give us anything okakasa because ekintu Katonda kyakuwadde akakasa nti takoma kukikuwa bubi naye akakasa nti kyakuwadde n'obusobozi bwe obukikwasaganya obulina. God cannot give anyone anything except someone who alina obusobozi obukicontaining. He cannot give you anything that you're going to waste. Example etuwadde ya lost son y'omuzadde mwana w'omuntu asobola omwana yamuwa naye nga tagenda kucontaininga bimuweereddwa era n'abijanjaba naye kati Katonda bwe tujja mu maaso ge ye Katonda ayinza byonna ye Katonda akebera emitima ayagala soke to strengthening adaptation yaffe unto him more in him waliwo bingi mu ye naye nga tuli bakufuna ebyo bingi mu ye bino okusooka okuddebabega twetereze nga tusabye kino nekino nekino okuva mu ye byesiba munda muffe wawa abituwa atusuubira byatuwadde okuba nga byeyongerako naye wanga obusobozi obukyongerako muze tebulimwe kijja sigaliraawo kati biiti abuse ereme kudda eri Katonda nti Katonda agaba n'atateekawo obusobozi okusaseringa kyagabye. Yesu ebazibwe ye Katonda agaba n'ateekawo obusobozi kyawe because tagaba nga bana abantu bagaba tagaba n'akuwa ekitundutundu akuwa ekintu nga kijjudde so nga wakuwa ekintu ekijjudde a full thing ekitiibwa kisigale nga kikye. Why doesn't he give us ebintu ebyekitundu such that ekitiibwa kirema okukola ki okureducingibwa because wampa kisigenda kusobola otujja nga abeegayize tusaba naye nga tunaba kuba stretched enough in the spirit to contain the tusaba ayinza obituwa nebita prospering nebita success tituba successful gundi egenda kuddayo gyali nti is a God atasustaininga kubanga tume ekigambo kituukiza kyakikoze eki kyatumesi. That's why he wants us to first have okwekolamu omulimu such that gyatuwa tugenda kubicontaininga. Yesu ebazibwe. Amen. Oluganda so okusoma such that tugenda on the same page. Isaiah chapter 54 verse 2. Okay, let me read. Enlarge the place of your tent. Stretch your tent curtains wide. Do not hold back. Lengthen your cords. Strengthen your stakes. For you will spread out to the right and to the left. Your descendants will dispossess nations and settle in their desolate cities. Do not be afraid. You will not suffer shame. Do not fear disgrace. You will not be humiliated. You will forget the shame of your youth and remember no more
the reproach of your widowhood. Originally, Olokuna, verse 4, it is the result, what will happen after we've stretched our adaptation. Ngomaze okusaba Katonda ko obufumbo, for example, waba amaze okubukuwa, wobanga oli adapted eri obufumbo okusustaininga. Verse 4 says, you will not be afraid. Unakafananya Katonda okuba ntugeza kukwata obufumbo bwotagenda kusustaininga ne bw'obwota na wakati awo. What will people say about that God akwata obufumbo? What will they say? That being afraid that you will carry, it is as a result, it will be, okay. You're being afraid, ntiwasaba Katonda kintu kino nakikuwa naye ne kigotaana just because tewasooka kuba ng'okuze, tewasooka kuba ng'oli stretched enough okusobola okufuna ekyo era okiwanirire. Kubanga Katonda atuyise okutuwa ebintu era tubiwanirire. Obuweereza Katonda baba akuwadde nga tannabukuwa asobola kulaba munda mu ggwe obusobozi okuwanirira ekyo olina. Tugeze tusaba Katonda abeeko emiryango gy'agula ng'ekkanisa gy'atuggulira. Katonda mwesigwa era asobola okukola buli kimu because he has everything mu buyinza bwe. See yourself before someone alina buli kimu. Era Bible egamba nti buli kye munaasaba n'akibawanga. Naye before he gives us anything, tayagala okunyezebwa ku dde gy'ali. Ayagala kitiibwa kimiddire nga byatuwadde tubikozeseza mu ngeri entuufu. Such that this being afraid is not part of us. At the later time, it's not part of us. You will not suffer shame. Tojja kuswala. Yesu yebazi. Katonda bakusaba binene. Sooka wekolemu omulimu ebyo binene byensaba n'obusobozi obubikuuma. Ekyo twasoma ekyandiikibwa kyabadde Psalm chapter 23 verses 4, that wisdom builds a house and understanding establishes it. Wisdom builds a house. Amagezi gagizimba. Naye tekikoma ku nyumba kuzimbibwa. Nyumba ng'emaze okuzimbibwa, waliwo ne moment y'ennyumba ey'okubanga ekuumibwa. Tonanga alina kyakuwadde, waliwo element ey'okukikuuma, kireme okukuyita mu ngalo. So, how do you present yourself before God such that agenda kuwa ekyo nga n'obusobozi obwo abulabye mukola ki? This has been an example, scripture. Etuwa demand, etuwa okubanja, nti we have to first stretch ourselves. Then we're going to see some examples. Katonda nga wakuwa abantu abamu. What basis did he base on when he was giving? Because God will never give you anything. Tunula mulambo esale zimu zobadde ng'osaba maaso ga Katonda. Could be nga tekubadde kwagala kwa Katonda ng'obadde osalira mu kwagala kwo. Nga James chapter 4 verse 3 egamba nti you pray and have no results, you pray amiss because you want to consume it all of the lusts. Osalire mu kwagala kwaffe. It could be osalira mu kwagala kwa si mu kwagala kwa Katonda. It could be ngaliwo obutali butuukirivu kuba Katonda taddamu ssala y'abatali batuukirivu. It could be nga mugwe tolina busobozi mu containi nga kyosaba. Nga begayizi kiseera bintu gy'amazon tusaba bingi netwegayira bingi kwekkanisa naye nga tunaba kukula kimala. So before we first pray a lot, let us first grow. Because it is the growth that God determines as He's giving us. Anything chapter 1. Yes, Matthew chapter 25 verse 14. As the Bible is teaching about the tenants that Jesus Christ gave to these three different people, He gave each and every one according to the ability that person had. Yes, we are here wabulise kino ku bantu abo yawa buli omu okusinziira ku busobozi obwali munda mu ye. Tasobola kuwa ky'otasobola. Waba tugeza kuyise mu buweereza bakulira nti akulabye ng'okusobola ekyo. Ate walona okubanga God has called you akulabye obusobozi. Because adaptation keeps on growing. If you have seen a possibility in you, for you to sustain it, it is a strengthening of your adaptation in God so as to sustain Jaguande. Such that shame may not be part of your life. Yes, sir. Amen. Matthew chapter 25, verse 14. The parable of the talents. Talanta, this is our one. Again,
It will be like, again, it will be like a man going on a journey who called his servants and trusted his property to them. To one he gave 5 talents of money, to another 2 talents, to another 1 talent, each according to his ability. It's a God who gives us according to our ability. So before we pray a lot, let us first examine our ability. Is our ability upright? Is our ability grown enough that we can sustain what we are praying for? Naye Katonda yamanya nti ono wemuwa esukuma kyasobola tajja kukola kwagala kwange. Yesu yebaze. Amen. Yeah. Verse 15, to one he gave 5 talents of money, to another 2 talents, and to another 1 talent, each according to his ability. Then he went on his journey. The man who had received the 5 talents went at once and put his money to work and gained 5 more. Kweyawa etalanta 5. Tulabanga obusobozi muye bw'okubisaamu 5 bwaliwo. Era yakubisaamu 5. Olaba nti obusobozi abulina. 5 more, 17. So also the one with the 2 talents gained 2 more. N'atalanta 2 n'akubisaamu talanta 2. Obusobozi abulina okubisaamu 2 bamwa 2 era akubisaamu 2. You see, an adaptation. That you've been adapted to 2, he has given you 2 that you give birth to 2. You've been adapted to 5, he has given you 5 that you may give birth to 5. Then verse 18. But the man who had received the 1 talent went off, dug a hole in the ground, and hid his master's money. And after a long time, the master of those servants turned and settled accounts with them. The man who had received the 5 talents brought other 5. Master, you entrusted me with 5 talents. See, I have gained 5 more. His master said, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. The main point here, it has been God seeing the ability of each and everyone and to whom is giving a thing. Weyawa emu yalaba nti ono bwe namuwa 5 zonna agenda azikola ki? Kuziziika. Kubanga weyawa emu yaziika n'agamba nti omanyi nti oli master agala okukungulira wotakola ki? Wotasigira. Amanye embala zaffe twetuta because tunajja mu maaso ge ne tusaba tanatu amanye embala zaffe nti agenza otuwa ebingi tujja biziika. Kuba embala zaffe ziyinza okuba nga ability eri munda muffe yakuwanga tumulabira mu kifaananyi ekyono omuntu kyamulabiramu nti ye master agala okukungulira watakola ki? Watasigira. Because it is not the mind of God nti tatuwa nti ffe tusige yakungule. Bible yagamba nti tuli bakozi wamu naye. We are co-workers together with him. The person has understood that he or she is a co-worker with God. Era someone anasobola kuba nandowooza eyo nti Katonda ajja kuwuira watakola ki? Watasigidde. So nga lwaki n'embala zaffe soko in stretching adaptation n'embala zaffe it is part of stretching adaptation. Izo kubanga mbalayo ebadde ng'osaba nnyo naye nga tuno balayo embalayo at the end of it all we're going to take the blame back to him nti oli master otuyita tukole naye n'okungulira amaanyi gaffe. Yesu yebaze. Amen. Amen. So before we go before God in praying anything, it is this first thing, it is this fundamental thing before prayer, because previously we were taught about spiritual mapping. Before we do anything, doing a mapping about tugeze osalira kitundu kiwatu. Oyagala kuconsuminga kiwatu, we want to consume kiwatu. Tugirye kiwatule to like tujemulule ensozi zonna ezitudde ku kiwatule tukonsuminge kiwatule we subdue n'etaa kiwatule. But before we come before God n'okusaba ayi Mukama tuwe kiwatule mu mikono gyaffe. He is a God before giving us asooka n'ascanning munda muffe such that he first sees that ability in us to contain and sustain kiwatule such that he gives it unto us. If we first do that, we are going to be aligned into
the adaptation that he expects in us. Because the first basis of that adaptation. Yes, brothers. Let's open 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6 is teaching us that this adaptation, it is our personal indulgence. It is a personal indulgence for you to work upon your strengthening. It is such that over strengthened enough to contain what God is to give you. 2 Kings chapter 6 from verse 1. If you're there, you can read. One day. Yes, one day. Second Kings, chapter 6, verse 1. One day, the group of prophets that Elisha was in charge of complained to him, "The place where we live is too small. Give us permission to go to the Jordan and cut down some trees so that we can build a place to live." "All right," Elisha answered. One of them urged him to go with them. He agreed and they set out together. When they arrived at the Jordan, they began to work. As one of them was cutting down a tree, suddenly his iron axe... You can stop there. From verse 1, the Bible says that the company of the prophets said to Elisha, let's see ourselves ng'abaweereza ng'ekkanisa Purpose Ministries netujja eri omusumba tumugamba nti look, the place where we meet with you is too small. Ekifo kye tukuŋŋaaniramu naawe kitono. We first see its smallness. Before you pray for it to be big, you first see its smallness. And you first see every matter that is concerned about the smallness. You first see that smallness. You first see it. Because if you don't first see it, God will never give it to you. God will never give it to you. He gives you what you have seen in the Spirit. Take, for example, we come at a place of prayer. An example. Okay, before we give an example, we first speak about this and preach an name. Natuze masoga mukama, olumaze n'ensonga enjawulo. Kyogenda okusaba, kyekyo kyolabye mu Katonda nti mulyemu ekiri aluka kikulu. Before you pray, you have to first see it in Him that you pray it for it. It is the first thing that you first have in you. Seeing it. This example, the fire you see is the fire I give you. The fire you see in the Spirit. Upon the ministry. So, be determining what you see in God determines what you're going to pray for Him. So, now I tell you you're seeing the things around you and the way you perceive what you see. And the friend, no, we have gone in this land. Yes, there are giants, but those giants we can consume them, and we will consume them by faith. So the Bible says that we live by faith and not by sight. So faith goes ahead what we see. The fire you see is the fire I give you. But this life we live in, this New Testament dispensation, we live more by faith, more than by sight. Kyowandabye mu maaso ag'obuliwo ate waliwo n'ekyosobola okulaba mu mwoyo nga ne tekiriwo naye you see it. Tugeze, this is how big the church is. Tugeze, we see, no tuna no government. This is how I have seen. Masoba yenga komye wano. Ne waliwo ekitalabiseewo according ku kiriwo nga si kyekiri, it's not existing.
But through faith, we are going to stretch our adaptations. How are we going to adapt? Stretch adaptations. Take for instance, if to get church, Event Pass Ministries, to Saba, may God enlarge the territories. Is a kanisa. You can a kanisa when cooler, or Vunans when over again. But to Saba, Agazier, together to great chapa, to great chico, to come to Saba to Joe, to Saba, you pray that God may increase. But when increase, things will change completely. First of all, departments will increase. Aba iziminam, aba filling out those departments, their number will increase. Which means if you've been managing a crowd of 200 people, you'll be managing a crowd of 5,000 people. So accept you have the ability to manage the 5,000. Chanibade chamagezi, mutagena maso akana mugamba nsaba ekibiina ky'abantu 5 tusokufuna busobozi bukikwasaganya. At least pray for checho kyolina omusabe obusobozi okontaining ebibiri byolina. Yes, yebazi obusobozi bwolina tugeze ba mulimu tuzeeyo ku mirimu gyaffe. Tugeze oba obadde olina let's say a company nga company traffic y'aba customers, the way you handle the customers, the customer mu ssaawa emu you can get something like 4 to 5 customers. Company bwekula nebanga is somehow bigger. Now in 1 hour you will need more workers and you even need more salary to pay them. And you need knowledge to manage those workers. You're not managing your job. How are you going to facilitate? Of recent, Saranampa privilege. I worked for a certain company. It was a military company. Now this person, the boss, Tasoka Kutula once in a so now I have a customer lunch, below the night have a cozy lunch, we were something like a team of 14 workers. Then you your business, turn about to calculate Ubangala and sentence from business so sustaining our cost. So of course you write your want try to get said and not about facilitating their coming transport, and not about facilitating their going back, their lunch, and facilitating internet. Electricity reducing its operation. Take for example, many of us emirimu together community together kuchina bamwe emirimu jafinga katonda mwali abamwe emirimu jafinga ngakiri buli kintu nga katonda yakirimu muntu n'abatandikidde ku kigaali naze avudde mu kyawo ku kigaali naye nga katonda mwakiri kana yali mu lugendo ajava ku kigaali ade ku gaali ave ku gaali ade ku boda ade ku boda ade ku taxi banga namuyitidde mu mafuta bya bidusiye. Okay, you see an increment. Now see yourself, let's say you're a believer, no time come no saba katonda na kuja ku level guy na kutaka ku level you motoka in 3-4 months and no doubt pitch. So we will doubt your God. Doubt your God, is it really from God? Oli wa katonda. So nebyo na ebiri concerned ku bulamu babirabanga bivudde wa katonda. So God wants to keep his name as it's high. There's a scripture that says that let God be God and every man be a liar. God can never be a liar. If God starts something in your life, Nagam, I'm going to start this in your life. Watch to get it there. I'm going to start something in your life. Tegeza abala byo kusobozi. Munda mugu ubuti twala maso. Wotusaba nga we're not stretched enough. God first waits for us such that we first nobody can songa yomutegezi mukama ine songa yange this and this and this is my issue then saba obeko choko. So if time passes by not about kuchakola, what is your response? What do you do? You come back to a point, no cross-checking, either in tambulayo, either because it is the understanding we carry that guides us in everything we do. Buchindana chokola okutegera ko olina kwe kukuyamba ngokola ekintu ekyo be it nga nze modest kimanyi nti ne adaptation yange nkulu oba katonda wakumpa. So if I have understood it, adaptation yange nkulu if God is to give me, so that he retains his name
as a great God, nga Katonda omukulu, nga Katonda agula oluggi ne watabaanugala. Yes, yes. If God opens a door, He opens the door. Philadelphia, Bible egamba, see, I open the door and no man shutteth, and I shut and no man closes, and no man opens. Tizigula oluggi twabaanugala. No abagudde oluggi olw'okuyitamu nkola successive, kitegeeza abaggaddewo oluggi lw'abalabe. Kati which means waba alugudde tewagenda bbaawo any sort of distraction where you're going to be successful in kyokola. Yes, you are. In everything that you're going to do, just because you open your door and you close the door of your enemies, kitegeeza wakutadde, you're going to be in a success if you keep him adapted to him always. Which means that if some of the people who have understood the principles of God, that God cannot start anything, if we see you, God has opened the door and He has closed the door of your enemies, not to come mass out. We shall have a question mark. Either the unbelievers will have a question mark on your God, tebajja kukkiriza, ojja kuziyiza ekibinja ky'abalokoka okujja, ojja kuziyiza ekibinja ky'abakkiriza mu kukola kwa Katonda. Bagamba Katonda kyoyo akola n'atamaliriza. It is Philippians chapter 1. Bible says that He who started a great work will bring it to accomplishment till the day of Christ. What God wants to start in our life, His intention is to finish it. It's not to cause it to be halfway. So, mu kusaba kwaffe tulina